Palala nzekola na stress zange mwana. Baganze mama tina. Nina stress zange n'ebizibu byange antu bano bankyankalanya. Balabe bulabe. Ebizibu byange birozo nina bingi ennaku zino. Balabe bunera. Ne umanyika style okemukute. Ne mwana yange walungiwa. Obenga onkutte bibi mama. Birungi. Manyi oyagala okusudiya. Ogenda kweraba. Buli agenda okweba hagenda gayoyo serebu. N'ebirowoozo byange saagala mu nkyankalanya. Wategedde pasi bwe yabuze. Nengamba oyina kuwajazi. Nze nawoneeko nga nkozesa ku paasi nze ngolola engoye. Lwaki bwenkuleke wakatobeerawo? Kati mama bw'ogenda n'osiibayo n'olowooza nze ngenda kubeera wano paka ssaawa mmeka n'ogendeyo n'osiibayo. Ndowooza katabani gakunte gagibbi. Gani? Gono simanyi yani ono. Abo babbi. Abawala tomukyawuliriza abazadde bamwe mbuulira gy'ova. Nageze kunsiba ku nviiri. Mbuulira Sirina gye mba. Njagala oyogera amasa. Sirina gye mba. Nageze wayisa kunsiba ku nviiri. Nageze kumbuulira amazima. Omunviiri gy'ova ate mumanyi gendayo ambuulire kuba gy'ova. Kunsiba ku nviiri. Naye soko ntunuulire bulungi. Engalo zijjeewo. Ntunuulira mu maaso okole bwoti. Bwoti. Wano nga wakuba nnyo kiki? Tewali. Nekanza bwekanzi. Kola bwoti tulabe. Mwana gwe. Kiki? Toyina? Lwaki osesema buli dakika ng'olya emmere? Buli kimu kyona ogamba tokyagala. Buli kimu kyona bwekifumba ogamba tokyagala. Wali oyagala nnyo ebinyeebwa kati wabivaako bw'obitunulako ng'osesema. Lero wagamba ng'oyagala ninkigula ninkikuleetera n'okifumba n'osesema kiki? Tewali mama. Wano nga wakuba nnyo kiki? Siina tewali. Engalo zikyuse. Buli wamu wona okyuse njagala ombuulira amazima tobano ng'oli lubuto. Toli lubuto? Nze Toli lubuto? siina lubuto. Siina lubuto. Ngenda kukuba wano ku buto bw'oba toyina lubuto. Siina lubuto. Toyina? Kyoleka nkube ku lubuto wano. Siina ngenda kubuulira amazima. Ngenda kubuulira amazima. Ngenda kwogera. Kubanga nze nakubuulira kirabika oli lubuto. Oli. Yogera. Tabani gayekwera simanyi piri. Bebo abaana babbi naawe singa tobesembereza na besembereza mwana. Njirabako. Kati basi yaffe tugenda kola tuti. Nze ate mmanyi sigenza yiri eri wa. Nsobola kwambala gino emikamulo naawe. Yiya paasi nno. Koterere. Tikati enviri zigenda laba kati zino zesiseeyo. Yiya paasi nno mama nsobola kwambala gino. Kati enkyangenda kwambala bino ebitali bigolole. Basi bagibbe. Gutowulira omunaga munesigala keke adakika bbiri. Stress zenina naawe onyongerako bongezi bizibu. Tulina okubanga bigolole kati kano kabulaka ne kamachingana wano. Wana kapale nga kamachingana akasa. Ndozolaba ne kano kasikabe ka red kamachinze. Anti kati si bigolole bwe buzibu. Ate pasi tebweri. Kino kanye pasi. Kansobera n'enviri byogira binyuma. Ngenda kujja okugundi yennyini oyo topi. Nagenda musombako ebintu byonna nze. Ani. Oyo topi. Wasiba ku bantu alayika yakubye n'empaaso. Abakazi babbi abaana bobeerabeeramu abwe. Topi mubbi. Ababbi abantu bebesibamu bayaayi. Ngenzayo nga tekaliyo naye ngenda kuddayo nkasabe. Ate okulira. Buli kimu ogera n'obeerabeera ku bantu abakusuna. N'omenya ensimu. Ndabesayidye. Ne mwana. Wamalayo kitaawo. Bandange. Ndoza siba kuzaala nandimeze ebbanga. Agala nnyo leetaleeta sitole za muzeeyi. Busaa n'oba ku muzeeyi. Teka gira terera bwoti ku masaajinga emutula. Nkunyigenyigemu wano. Kunyiga nnyo. Ebo basajja bakola mpolampola kitegeera. Wamukolako? Ate nga mukolerawo. Kati guma. Bibeeramu obeera olina okuluma bimaso. Obuzibu mama naawe okaluminga. Olinga akamula omubisi oyo. Olinga ayoze engoye. Wamumalayo sinjogera si kiki. Mukisa. Ali. Ano. Mukisa ki. Lasta. Mr. Rex. Ya nini rubuto? Ya mawe banange. Ekiki? Oli omurasi, omulalo oyo. Omwana nakugamba ng'ogenda osomena kati ojjamu okufuna olubuto. Omwana mukisoko yakufunisa olubuto. Omuzadde alabye bannange. Kati omuntu akola atya bannange? Kibirige wandirabye ku mwana waffe. Bannange omwana yeneyena natakulekayo. Ndoza singa kati mutabana nga bagamba abalongo. Kuba kati
obuto olina musuwo mukoba. Singa abadde mulamu omulwaza ne kamunguluzi manya okasikonda oba omwogera toyogera mwana wange nali njagala kitaawe ate mwana wetu naye bw'ati nga ali mulamu omukwano gwe twalina ze sala zenkusabira ofuna omukazi omulungi ateredde nga nze nnyoko naye n'omugjawa bayaye nyenja kunoonyeza omukazi nyambe kintu kimu kyewamakula n'obuwala bw'oku kyalo ekyo kyoba ontaasaako sobola naawe waliwo ebintu naye byomanyi byesobola kola olesa omubbi mu nyumba yange olesa omubbi mu nyumba yange ye tata w'omwana ono izogende natomuleeta ondetera ababbi mu nyumba yange owulidde bwenakugibwa oba baligala amasomero bagamba ogenda ofuna olubuto mubasirusiru abo tomanyi ngu babbe waabwe yabba laputopu yange yabba laputopu yange nagitwala owaabwe ate esaawa zino njagala ontwaleyo itawo ntwaleyo njagala kulaba maama we njagala omwana muganyaganyira ku mwana wange sagala itawo omanga mundage omwana wange nimuheera obusirusiru bwonna njagala omuto itawo tonzirukako sagala busirusiru bwamwe omwana gugu nimuheera ninkola ki nzombibina ninfuna musente nimperera omwana wange nebazono bamaraho bwi omuyayi okanofatirawo ninyenda ogambe ati sokwala akihule nagamba sokwala akihule ibona obusirusiru bw'abaana abaana kamwa omusubaabo abana lwamukisoko wanyuzibira laputopu yange mama we namuweerereza ngu tasiri mubbi omwana ogwo badange unafunisiza muwala wange olubuto ogwo omukazi nawe ngenda kumugamba oba obusuru waabwe ihowaani gunamukuwa tindikwenda ninkubarabonera sonazitera omukashisha zakulonda sente ulira batamivu bakwe ulira naye bannange bawugga okomwana nomuleba mutabani waawe kyamukozire bannange olulimi kwankamwana mukama wa omwana ekyakozire omwana wanje amufunisa olubuto mukisa waawe akiza owanje mwana wani gwogamba okufunisa ani olubuto naawe mukisa waawe ndalujja wamusanga namushanga kahi kwibira laputopu yange akagishanga nkahi mama wabayajimbako sasajikuwa niwe ninkubuuza akagishanga uli obundi gahanuye bwe yagenda okufuna laputopu nekitegeeza ti gwayinza okunyirana omwana wamukali nokusako nomwana wange omuto mutabani waawe mugisha wamulaba afunisiza omwana wange yamusanzewa yotumwogera ebigambo emutamanyire sombuuza ye amusangire mukisa byakola wanje ebiki yogera nebyetegeera yogera nebyetegeera bwamwana twala nnyo kagenda omwana wanje amufunisa yamusanze niza hanuye wayenda kuntera azajewange toswaga nokwenda koko bakazi ngani lumwepanga ate mwana nga bitabuse ate kebiyingiddemu akakazi ako bannange mwana ebintu bitabuse mwana kati oluyogaana olugenda okubeeraawo
oyo omukazi nga yatandise olutalo ate no ne maama naye si mwangu. Wamanyi bulungi gwe kiki laba ndiko kiki aba simanyi mulabi kiki nze nkutya jo gwe omanyi Ija, wajja.